Akati nnyabo obubaka buno bw'olaba obulimu omukozi ow'ewaka. Omukozi ow'ewaka olina okunoonya mmesa mbu ani mukozi nga ye maama Nabuzaana. Maama Nabuzaana akulaga nti ggwe wennyini ggwe olina ensonga z'olina okkola. Olina ensonga z'olina okukoleza maama Nabuzaana gwe tuyita omwaliiro. Omwaliiro gwa maama Nabuzaana omanyi omwaliiro bwe gutuuka ng'olina okukola omwaliiro ogwo guba ku mubiri gwo, bajjajjaabo tewabaawo mulala ayogera, omwaliiro gw'oyo gwe guba gwogera kati y'aba aliko. Omwaliiro ogwo gwe guno oguleese omukeeka guno n'engatto. Engatto buyinza. Obwo obuyinza bw'olina okukolera Nabuzaana kubanga akugambye yalekawo ebibye. Gwe wennyini gwe walekayo ekitundu kya Nabuzaana ng'akikubanja. Kale oba olina okugenda okukola ensonga za maama oyo Nabuzaana eza Bannaalongo osobole okutuukiriza omwaliiro ogwo akuwa obuyinza bwe. Kubanga Nabuzaana y'agabira abakyala era y'atukolerera, era olaba nti ajjira mu kitundu kya mukozi kuba ye mukyala omukozi atawummula atakoowa. Kati kino ekinyonyi ekizze owulidde bagamba nti igo kuba kuyiga, era olina okuyiga ensonga z'oloota oziteeke mu nkola n'endagiriro osobole okuba ng'otuukiriza by'oloota otikkirwe engule mu Bannaalongo. Kyokka ate bw'otakola asobola okutikkula. Ensonga oba olina oziteeka mu nkola.